abantu b'obujjajja n'abantu ba Dokita b'Emityana okulabika nti tugenda maaso mu kujjanjaba abantu baffe. Nsaba nno ensonga eyo etambule Uganda yonna yeetooloola eggwanga. Omusawo omuzungu tulina ebintu bingi ffe bye tutakola. Titujjanjaba HIV, situjjanjaba kafuba, ffe abasawo b'ekinnansi, oluusi situjjanjaba kansa, situjjanjaba TB, situjjanjaba, waliwo ebintu bingi bye tutasobola kujjanjaba. Oluusi n'omusujja oyinza ogutunuulira ne gutasoboka, naye eriyo ebintu bingi bye tujjanjaba bye saagala kwogera wano. Bw'obinnyonnyola oluusi omuntu n'akola ki? N'afuna obuzibu. Naye basebo ne bannyabo, oyinza okubeera ku live kuno nga pressure akuluma nga mungi nnyo. Oyinza okubeera ku live kuno nga tolya ne bwogezaako okuteekaawo emmere nga tolina appetite erya mmere. Biki ebiriikaani? Biri eyo ku kkubo. Kaakati nga emmere eyo tosobola kulya, eddagala eryo erya appetite okulya, wabula bw'ojja okulinsaba olina okusala amagezi okumanya nti emmere ogirina mu bungi, kubanga oyinza n'okulya abakwetoolodde. Gwe atalya bulungi mmere. Kakati waliwo abantu nga balina sukaali, bambi nga sukaali akubonyaabonya nnyo. Oyinza okujja ndabe bwe nkuyambako oba onooweweerako. Oyinza okuba nga olina pressure, nga pressure akubonyaabonya. Oyinza okujja ate nkuyambe olabe wooweerako. Omanyi basebo ne bannyabo tusobola okuba nga tuweweeza ku ndwadde ezo, naye ng'oluusi n'abantu tebakola ki? Tibamanyi. Wabula ojja n'enkubuulira oba oluusi n'enkulagirira ew'omuntu ayinza okuyamba. Nga gwe pressure akubonyaabonya nnyo, sukaali akubonyaabonya nnyo, olina embeera nga gw'olabira ddala otuukidde ddala ku kisenge, jangu ondabe. Si lwakuba nti oba mujjanjaba oba muwonya, naye nnyinza okuwa amagezi agayinza okukuyambako. Bassebo ne bannyabo, ekigambo ekyo nno sitera kukyogera, naddala ku bintu bino eby'endwadde sitera kukyogera, naye njagadde nkyogereko olunaku luno olwaleero, wadde nga si kirungi nnyo kinyigiriza abantu abalala, naye nkyogedde.